It is a beautiful day. Leero tuli Katende ku Kikondo commercial plots. Ndese masavu ate nga gocha. Lino ekkubo liba wali Katende mu tawuni. Lye lino bwe lityo erigenda paka Nakawuka, Kakiri, paka Ntebe. Yino main kwe tuliko. Wise investor gwe njagala olwaleero. Wise investor nkwetaaga wano gw'anoonya okuzimba ebintu bino bibiri wamanga. Ekisookera ddala gw'anoonya okuzimba Shell wa petrol station wano wo tovaawo w'ova wano genda ku Wangato. Gw'anoonya okuzimba apartments w'ova wano genda ku Wangato. Gw'anoonya okuzimba essomero w'ova wano genda ku Wangato kubanga olwedde essomero liryo tulirina olwedde. Gw'anoonya okuzimba hotel w'ova wano genda ku Wangato. Nkiddamu genda ku Wangato. Gwe anoonya okuzimba ennyumba yo ey'amaka ng'eri kumpi n'ekibuga w'ova wano naawe nkusindika busindisi genda ku Wanigina. Sena Wangato kuba engatto za bbeeyimu genda kubakola mugabire. Wano tulina factory ndowooza mugirabye. It is very prime estate, very very prime commercial estate. Mirembe Mirrors Limited. So wano estate mu maaso milioni 8 futi 5 ku 10 then emabega milioni 3.5 futi 5 ku 10. Eno estate masavu gagwa gagwanga gocha. Estate ya mulembe nyo imilitez very commercial ikukubo kwenyini nga wojiraba. Gwaba nonyo kuzimba maduka, ononyo zimba kali nayo. Wow, this is the best site for you. It's a beautiful day, ladies and gentlemen. Welcome to the channel. Amanya Alex Masaba, CEO Masaba & Sons Group of Companies. Mbera atendi mabega omuzinda rugo. Mkubera anga kutusako ebyocha mu Uganda. Olwaleero tukoledde Katende ku Kikondo. Wanwaleo kampu jibaita Mirembe Mirrors Factory. Ndoza abantu abamanyi ekikubo kino. Ekikubo kino ekiva ali Katende nekigenda paka nekita Jandira, kigenda paka Wakiso, paka Nakawuka, paka Kakiri. Si Wakiso, it is from Katende, Nakawuka Road, Kakiri, then paka Ntebe. Lye lino ekkubo. So leero tulese commercial plots. Surely, this is commercial plots. Tuli kukubo kwenyini. Wanowo ebino nogo bingi nyo. Mwabanonya okukola ebintu byenjawulo. This is one of the best estate for you. Tuna acres mukaga. So kitegeeza nti eka mukaga. Which means tubawo ne ploti buli eka ebamu ploti munana munana. Ndoza katabera. Okitegedde bulungi. Nja kusooka kwebaza. Abatulaba. Nebaza abantu bonna aba subscribers aba new followers kindly subscribe osobola kubanga ate tosubwa videos ez'amaanyi zetuleeta ezigwa mu tuluba eryo abantu abali mu diaspora tubaagala nnyo thank you so much abantu abali e Uganda naama mwebale nnyo yes estate yo Masavu nga wekugambye nti olwedde tulina kirayanti ya bookings era n'ebikondo tubireese ndoza mubiraba ebikondo olwedde bibyo tugenda gisimbamu poloti eyiye olwedde ebikondo mwebiri demarcations mweziri nga woziraba bwot naye nga olwedde tugenda kuba tumwongerezaamu so eno estate eri strategical commercial eyimiridde mu maaso miliyoni 8 oba onookwanguwa bwanguzi misinde kubanga w'onoolwawo ojja kuba tokyafunako. Then in emabega tujja kwogera ku miliyoni 3.5. Estate eno nnungi gwe omuntu anoonya okuzimba apartments for sure wano oba onookola n'agambye nti ekkubo lye bagenda liri wakola so that means olina okuba nga obeera calculative nnyo and wise olina okubeera nga olabira wise investor olabira mu maaso because abaana nga bato bano lwaki bagenze ku ssomero muze abaana oba onoonye ku ssente mwelwaki semusoma. Sebo, nga tulwaki temusoma? Mwawummula? Akasente kaba fuka kaba ononadde. So,
estate nga kugamba nti kugamba ekuwa bali mugenda ali wakola so kuva Katende aliitemo paka Nakawuka paka Ntebe paka Kachiri. So that means nti gwe muntu abalawise investor manya manyi nti Katende already bera nkula akulana katubera ne protio oba structure yo tugeze ozimbye apartments, ozimbye hotel, ozimbye lodge, ozimbye guest house, ewali mu maaso so ozimba kalina noteekako amaduuka. That means this is strategically kintu kirungi nnyo gwe mukwano gwaffe omulungi atuwuliriza. So onokubanga just where you na where you ni osobola okubanga okwatako poloti miliyoni emabega miliyoni 3.5 chapa then mu maaso miliyoni 4 chapa lili olidde essomero liraba tulinawo essomero awo. So ono olidde tulinawo factory side eno, that means anti kintu kyo kyatabuka dda. So estate yeno tuli Katende ku kikondo ku kide Nakawuka chapa commercial plots namu abanoonya ozimba petrol station so ozimba n'ogamba njazimba lodges oyazimba hotel n'ebintu apartments n'amaka nawe ayagala ozimba amaka estate eyimiridde bulungi nnyo strategically nnungi nnyo ng'ate ploti zonna ziri standard 12 decimals ya 5-10 n'ekyapa kubeyo gye nkunyonnyoddeko awo. So booking ako ploti before it is too late kubanga eno estate teyinza amala mwezi kukatale nga nawe wogirabye nti n'omuyisi buyisi abadde tamanyi nti weere ajja kubeera ng'agiraba, kitegeeza kijja kumwanguera nnyo bingi nti kino ekifo kya bbeeyi poloti oluusi tezirabika. So ffe twasuuziza naffe ne tugamba nti tulina okuba nga ate tusembeza abantu abaagala okukola investments ez'omu maaso okuba nga tubaleeta naye ng'ettaka ddungi nnyo liri flat, very flat land nga woliraba. So kabeeyi nkakunyonyodde miliyoni 4 mu maaso emabega miliyoni 3.5 okwezi osasulako half balansi kujjako myezi 2-3 bere nga omumazeeyo ate osobole okubanga opulaninga ebirala. Jjukira nti bintu bingi ebijirako tukuwerako pulaani ya nyumba ya bwereere ne biocu singa etabanga kalina okujjako eba kalina oba ojja kwongeramuoku akasente. But estate yo eyimiridde bulungi nnyo naawe ogirabye eyimiridde bulungi nnyo shuwale. Okay, so wetutwe tulabise omwangu yate enswa ziri wakatagula bya rayisi gwekwata mukawaligo osobole okubanga obukingako poloti. Okay, abaganda baalugera nti ziri wakatagula bya rayisi ate omwangu yate enswa. Naye eno estate ye Katende ku kikondo commercial estate w'obanga ogirabye kwata bukwasa mukawaligo osobola okubanga ogula obukingako poloti ya commercial ayagala zimba amaduuka kalinayo ya maduuka gwayagala okuzimba apartments eno mabega oyagala kuzimba hotel oyagala azimba petrol station. Wow, wano estate buli kimu ekimala bingi nti eri ku main ku kkubo libali mukolo eriva e Katende ogende Nakawuka paka Ntebe ate paka Kachiri bali mukugenda kuli wakola sindoza mulimanyi tuli ku commercial land today Katende ku kikondo miliyoni 4.5.